Abaluganda Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebale atukuumye nate n'olunaku lwa leero tumwebaza era tumuddiza ekitiibwa. Njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwaffe ffenna aba online church naffe aba Word of Salvation. Mukama yeebale atulabirira ate atulabirira obutakoowa. Njagala kwebaza Mukama ku lulwo gw'ayagala ekigambo kya Katonda era asigadde ng'ogoberera era ng'otambulira mu kigambo kya Katonda. Nsaba Katonda ayongere okusanyusa era ayongere okuviirayo. Twebaza Mukama olwa wiiki empya gy'atuwadde, olwaleero ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi omupya ogwa July. Nze essala yange eri nti emirimu gyonna oba byonna bye wali ogenda okukolera mu myezi giri 6 egisooka obikolere mu gino emyezi egisembayo, era Katonda akulaga omukono gwe byonna ebyali byayimirira, kubanga ekituufu kiri nti byali byayimirira. Ensi yali almost eyimiridde mu myezi egisoose 6, naye nsaba Katonda mu gino emyezi gino egisembayo okuva mu guno ogw'omusanvu paka mu gwe12 okumalako omwaka, nsaba Katonda akuviireyo bye wandikoze mu mwaka gwonna okumala emyezi 12 obikolere mu myezi 6 ate bisinge nawo. Katonda akulaga omukono gwe osinge nawo mu bye wandikoze mu myezi giri gyonna. Katonda akubaganyizeemu era wonna awaakala oba wonna awayimirira Katonda azzeewo, awaava ennyama oba amagumba agabadde amakalu oba amasa agabadde amakalu oba bizinesi ebadde enkalu, nsaba Katonda agizzeemu obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amannya bampita Pastor Teddy Nalusa Bugingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries International, era aba Word babatumidde era babaagala nnyo era babasabira ate nabo tubaagala naffe nga aba Word of Salvation kubanga beebale kuwagira mulimu gwa Katonda, kubanga nabo bayimiridde nnyo mu mulimu guno ogwa Mukama. Basaba essaala, bagula data, bakola ebintu tugamba bye basobola babikoze, era tumwebaza Mukama olwa members ba Word of Salvation Ministries family fe tweyita family. Ate kati tulina omukisa nti twegattako ne online family, kati nga tuli wamu tugenda kuwangula mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Newankubadde nga waliwo amagumba agataliiko nnyama, Katonda ye Katonda affe gwe twakkiriza era ono gwe tuweereza ali ready nnyo okugazzaako ennyama mu linnya lya Yesu. Era nja kusaba obeere mugumu wonna w'obadde olaba obukalu si bwa lubeerera, kubanga otunula n'olaba nti omusana gugenda ne gwaka ebirime ne bibanga ebikala, naye ekirime kyonna ekiremerako ne kigamba nedda sigenda kukala, enkuba etuuka n'etonnya ne kiddamu ne kikola ki, ne kitojjera ne kiddamu ne kifuna amazzi, ne kifuna akaloosa k'amazzi. Kati gwalemeddeko ng'ogamba nedda, newankubadde nga waliwo obukalu, newankubadde nga waliwo embeera etasanyusa, naye nze nnemedde mu Mukama. Omukono gwa Mukama gugenda kuviirayo era gugenda kuleeta obujulizi, gugenda kuteeka ennyama ku byakala era gugenda kuteekamu omukka mu byali byaggwamu omukka. Ogenda kusituka, ogenda kutambula era ogenda kukola. Nkugambye mu gino emyezi gino 6 kati naddala guno gwatandikiddwako, Katonda akulaga akabonero ng'aleeta ennyama, era guno omwezi tusabe Katonda aleete ennyama mu byakala, mu bibadde byakala emyezi egyo gyonna oba mu bibadde byakala mu myaka egyo gyonna, Katonda ateekeko ennyama. Eyo yessaala yange gy'oli, yessaala yange gy'oli, yessaala yange gyendi, yessaala yange mu Word of Salvation, yessaala yaffe
Katonda atuzzeeko ennyama tuddemu tusituke tuddemu tutambule abasuubuzi baddemu basuubule abanoonya emirimu bafune emirimu ababadde tebakola badde batudde waka badde tebalina kapito Katonda agolole omukono gwe agabirire aleete kapito oddemu okole mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ate Katonda akisobola gamba nti amiina gamba nti amiina Mukama mulungi kale mbadde nkusaba oyanirize mukwano gwaffe ku page mwanirize ku page njagala okubeebaza n'okubakulisaayo mu Sunday service yaffe yajjo era tutandise wiiki empya nkugambye tugenda koola amagumba gaddeko ennyama tugenda koola Mukama ono amagumba gaddeko ennyama kubanga kisobokera ddala amagumba okuddako ennyama kale leka tusabe twereka twebaze Katonda omulamu taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata tukwebaza tukusinza tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa Mukama tukwebaza nate n'olunaku lwa leero tukwebaza Katonda affe olw'obulamu tukwebaza olw'obukuumi tukwebaza olwa wiiki empya gy'otuwadde kabaka w'abakabaka Mukama kitange taata tukwebaza olwa wiiki eno Mukama tukakasiza ddala nti wiiki eno ogenda kukoleramu ebyamagero mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ogenda kukwata omukazi eyakala omukazi ng'omukisa gwe gwakala omuzzeeko ennyama omukisa oguzzeeko ennyama ogenda okukwata omusajja eyakala nga buli kimu ekikye kyakala nga teyali alina naye ebikala Mukama ogenda mukwata obizzeeko ennyama era tusaba ozzeeko ennyama buli kimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu oleete obujulizi oleete obulamu oleete obukuumi owonye endwadde oteme ku baatali kubo okole ebyekisa oyongere okutambuza ekigambo kyo kyongere okulokola era kyongere okuwonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye gamba amiina amiina kale tugenda bikula Ezekiel nkugambye no wiiki tugenda koola Katonda byonna ebyakala biddeko ennyama ebyavugwamu omukka biddemu omukka omukisa gw'ogwali gwakala emikono gye gyali gyakala nga tegisobola kukwata nga tegikyasobola nga tegirina kye gikwasa nga ne bwogenda okukola tokwasa nga Bapetero bwe bagenda Bapetero bagenda okuvuba naye ne bakomawo ng'obutimba bukalu tebakwasizza ng'obutimba bukalu tebalina kye bakwasizza naye bwe basisinkana Mukama waffe n'abagamba musuule ebuziba ye yali amanyi gye balina okusuula era yali amanyi omukisa gwabwe we guli era bwe baasuula Bayibuli egamba nti ne bavuba ebyennyanja bingi nnyo ne bibalema n'okusitula kye baakola ne bayita bakwano baabwe abalina eryato bajje babayambeko kati nsaba Katonda akikolere gw'abadde asuula naye nga toyina kyokwasa nsaba Katonda akikolere wiiki eno osuule okwase osasule amabanja gonna okole ebintu nkugambye okole ebintu si wiiki eno yokka wabula gino emyezi gino egisigaddeyo 6 okole ebintu bye wandikoledde mu mwaka mulamba obikolere mu myezi 6 naawe wennyini weewuunye ate ne banneibamo bategere nti olina Katonda omulamu ate nga kisoboka Katonda akisobola kale tusome Ezekiel essula ya 37 kwe tuba tutandikira Ezekiel essula 37 egamba bweti nti omukono gwa Mukama gwali kunze n'antwala n'anfulumya mu mwoyo gwa Mukama n'anzisa wakati mu kiwonvu kale nga kijjudde amagumba n'agampisaako okugeetooloola kale laba nga mangi nnyo mu kiwonvu mu bbanga era laba makulu nnyo ndoza yali ategeeza makalu nnyo simanyi kye yali ategeeza either amakulu oba makalu n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu amagumba gano gayinza okuba amakalu amalamu amagumba
kugamba magumba gafuuka dda magumba gaava dda ne ku muntu ne geetabikatabika. Kati omwoyo wa Mukama amubuuza nti omwana w'omuntu amagumba gano gayinza okuba amakalu? Nenziramu nti Mukama wange nenziramu nti ayi Mukama Katonda gw'omanyi. N'aŋŋamba nate nti lagula ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu, muwulire ekigambo kya Mukama. Bw'ati Mukama Katonda bw'agamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka mu mmwe, kale muliba balamu, era ndibateekako ebinywa, era nditeeka ennyama ku mmwe, ne mbabikkako eddiba, ne mbateekamu omukka, kale mulimanya nga nze Mukama. Awo ne ndagula nga bwe nalagirwa. Awo Bayibuli egamba nti awo ye Ezekeri n'alagula nga bwe yalagirwa. Buli kimu talina kye yawakanya, kubanga nze ndowoozaamu kyamusukkako. Ndowoozaamu kyamusukkako era bwe yatuukira okugamba Mukama, bwe yatuukira okugamba nti Mukama Katonda gw'omanyi, kyamusukkako kyamuyitirirako. Waliwo embeera esukka n'ogamba naye kati eno embeera nga n'ababo bennyini bakuvaamu nga tibaagala yadde okwata essimu yo, n'emikwano gyo gyennyini gye wacakalanga nagyo nga nagyo tegyagala kumanya bikufaako. Kugamba ne bye wakolanga nabo nga nabo tebaagala yadde okumanya oba oliriddawo oba walidde oba tewalidde. Kati embeera efaananagana bwetyo. Kati Ezekeri nkugambe kino kyamusukkako, kubanga amagumba nga makalu, amagumba nga makalu tegaliko nnyama, makalu gaakala, gali mu kiwonvu mangi nnyo, buli limu lyava ne ku linnaalyo, tegakyaliko yadde ekinywa ekigamba nti no ekinywa kino kiyunge linnaalyo. Tosobola nakutegeera nti oba lino lyava ku lino, oba ono yali afaanana bw'ati, oba ono yali afaanana bw'ati. Magumba gali makalu, baafa. Bayibuli egamba nti battibwa bwereere ne bataziikibwa na kuziikibwa, ne bakasukibwa eyo, oba bonna baafa lumu, oba omwomu ye yafanga ne bagenda ne bakasuka eyo, oba kiki ekyabangawo, nze nange simanyi, naye nga gaali makalu nnyo. Kati naye Ezekeri agambye nti awo ne ndagula nga bwe nalagirwa, awo bwe nali nga ndagula, ne wabaawo eddoboozi era laba ekikankano ky'ensi, amagumba ne geegatta, buli gumba ne gumba linnaalyo. Olwo nga Katonda atandika okukola omulimu, kubanga Katonda alabirira ekigambo kye okukituukiriza, naye ate Katonda tewaliiwo kimulema. Kati gwe byolaba ng'ebinene mu maaso g'abantu, oba byolaba ng'ebinene mu maaso go ng'olaba ng'ekitasoboka, otunuulira edduuka lyo n'olaba ng'amasa gaweddemu, ze mubadde mukolawo, ze mubadde mulya, ate nga mulina okulya, olina okuliisa abaana, naye nga ze mubadde mukolawo ze mulya. Kati weebuuza nti edduuka ngenda ddikola ntya, landiroodi ngenda mukola ntya, abamabanja bannannyini bintu ngenda basasuza ki? Ng'olina ebibuuzo bingi, kubanga Ezekeri oluvannyuma lw'okulaba amagumba gano, munda mu ye yafuna ebibuuzo, kubanga muntu yali muntu, munda mu ye yafuna ebibuuzo. Kyova olaba nti yabulwa ansa gy'addamu ng'amaze okubuuzibwa ekibuuzo nti amagumba gano gayinza okuba amakalu. Oluvannyuma n'awunzika Ezekeri n'agamba naye ebibuuzo byange tebingasa, leka nsale ndalinge, nzikirize Katonda ye akola omulimu gwe. Kati oluvannyuma lw'okuba nti otunuulidde edduuka eryo ng'oliraba temuliimu yadde ekintu, obanjibwa, landiroodi akubanja,
ze mubadde mukolawo ze mulya oba ze mwakolawo edda ze mubadde mulya eziri ku akawunti nkalu oluvannyuma olw'okuba nti oyina ebibuuzo ebifaananagana bwe bityo kati mbadde nkusaba osalendalinge okkirize nti katonda asobola byonna era ayinza byonna. Katonda tewali mbeera emulema. Asobola okukwata amagumba amakalu n'agazzaako ennyama. Asobola okukwata edduuka ekkalu n'alizzaako ennyama. Asobola okukwata emikolo egy'emikalu n'agiteekamu omulimu. Asobola okukwata akawunti enkalu n'atema ekkubo n'akuteerako ensimbi. Asobola okukwata gwe yaggwamu. Oyinza okuba waggwamu. Abantu bangi baggwamu. Ekituufu kiri nti obulamu bwewuunyisa. Ono Pulezidenti Uhuru owe Kenya yayogera n'agamba nti obulamu buno bwewuunyisa. Osanga omwana eyasomera mu ssomero n'afuuka headmaster nga n'abasomesa abaaninga bamusomesa bakyasomesa nga bakyali ba teachers naye ono yasomera mu ssomero erimu n'afuuka headmaster waalyo naye nga n'abasomesa abaamusomesa nga bakyali ba teacher abaali bamusomesa mu class ne kaakati era n'abasanga nga bakyalimu nga ba teacher naye ye n'afuuka headmaster. N'agamba obulamu bwewuunyisa. Osanga eyali bosi wo ate n'omuwa emirimu n'omukozesa. Kwegamba obulamu buno bwewuunyisa. Era toddangawo n'ogamba nti no kati ebyange kati byakola ki? Ebyange byafa, ebyange byaggwawo. Ekyo tokyogeranga. Statement bwetyo tevanga mu kamwako. Wulira Bible bweyongera negamba nti awo n'aŋŋamba nti lagula olw'omunaana tuuse mu lw'omunaana nti awo ne ntunula era laba nga kuliko ebinywa omubiri ne gujja eddiba ne ligabikkako waggulu naye nga temuli mukka muggo. Awo n'aŋŋamba nti lagula omwana w'omuntu ogambe empewo nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti jangu okuva eri empewo ennya ayi omukka ofuuwe mu bano abattibwa babeere balamu. Awo n'endagula olw'ekkumi. Awo n'endagula nga bwe nalagirwa omukka ne gubayingira ne babeera balamu ne bayimirira ku bigere byabwe ejje lingi nnyo. Awo n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu amagumba gano y'ennyumba yonna eya Isirayiri. Laba boogera nti amagumba gaffe gakaze n'essuubi lyaffe libuze tumaliddwawo. Owulira Bible bwegambye nti abaana ba Isirayiri yamugamba nti amagumba gano gonna g'olaba y'ennyumba ya Isirayiri. Ennyumba ya Isirayiri eyogera bw'eti nti amagumba gaffe gakaze n'eyogera nti tumaliddwawo essuubi lyaffe tewali. Kugamba abantu bangi be bagoba ku mirimu n'agamba ebyange biweddewo bamutwalira ennyumba looni banka etwala ennyumba n'agamba nze ebyange biweddewo n'amaliriza ng'ali muwalagi n'amaliriza ng'ayokyeza ekibumba kubanga ekituufu kiri nti walagi ayokya ekibumba walagi attira ddala internal organs ezo zonna. Kati naye omuntu bamugoba ku mulimu n'alowooza nti ebibyo ebikomye n'alowooza nti kwegamba simanyi lwaki tulowooza nnyo nti nno Katonda akolera mu kkubo limu. Amakubo ga Katonda tosobola gamanya, tegalinga amakubo gaffe. Omuntu asobola okukolera ettima n'akukolako ripooti ne bakugoba naye toggwanga mu maanyi. Osanga Katonda ayina w'ayagala
ayina wayagala okusimba awasingako oyinza okuba nti awo wantu obadde tokyagasaawo naye nga Katonda ayina kyayagala okukola ekijja ng'ayina wayagala okusimba awajja wosobola okugasa oyinza n'okuba nga position zonna wobadde nga zaggwawo dda nga tewakyaliwo position n'emu nga okabirira okukola okufuna promotion n'ogifuna otya nga ate tewaliwo position tewaliwo promotion nga tewaliwo bipya promotion onogifuna otya nga n'okuyiiya temukyayiiya kati obwongo bwakwesiba oli awantu wotosobola kufunira promotion so nga Katonda ayina wakutegekedde wagenda okukuliza wagenda okuddizaako ennyama wosobola okwogerera kubanga oyinza okubeera awantu ng'abantu olw'okuba bakumanyi nnyo nga tokyasobola nakufuna ddaala lyonna tosobola kufuna yadde kasala increment yadde katokeni akokusiimibwa tosobola kafuna kubanga bakumanyi nnyo endya n'ensula naye ate Katonda bw'oba ovuddewo n'ogenda ewalala nga basobola okusiima effort yo nga wano wooli tebasiima effort yo kati lekeraawo kaaba lekeraawo okulowooza nti essuubi lyo limaliddwa essuubi lyo terinaba kumalibwawo okitegeera essuubi lyo terinaba kumalibwawo oyinza okuba nga olina obulumi bw'oyitamu naye ekituufu kiri nti Katonda alina kyakutegekedde ekinene olaba tutunuulira omulenzi ono Yusufu nze Yusufu enjiri ya Yusufu njagala nnyo tutunuulira omwana oyo omulenzi yali mu bazadde yali mu famire ye naye nga mu famire bamutunuulira ekintu ekisooka taata yali amwagala nnyo naye mu kumwagala ennyo ate ne Katonda ng'ate amwagala nnyo kati mu kumwagala ennyo taata okumwagala ennyo ne Katonda ono okumwagala ennyo Yusufu n'afuna empalana mu baganda be kati bwe yafuna empalana mu baganda be ne babeera nga banoonya ekyokumukoleranga naye ne kibabula naye olunaku lumu taata waabwe n'abagamba mukimanyi nti mugende n'agamba bano baganda be bakulu be ne bagenda okuliisa ebisolo ne bamalayo ennaku kati taata n'abaana be era yali abaagala era bonna yali abaagala lwakuba nti no wabeerawo abantu nga bayina emitima nga tegisiima manyi kibi nnyo okubeera n'omutima ogutasiima kati olw'okuba babeeranga n'emitima egitasiima bagamba taata atungira atya Yusufu ekooti ey'amabala amangi naye nno munnange yali akozesezza ki yali akozesezza ddiba ly'ensolo n'asiiga langi n'amala n'akola ki n'atunga ekkooti eyo ekkooti naye yaleeta obuzibu ne batandika okutunula ne bagamba nti kakati eno ekkooti mulowooza bw'aba muwadde ekkooti eno atutte obudde n'atunga ekkooti olowooza ebyobugagga zino zonna ensolo ze tulunda tezigenda kubeera za Yusufu nga taata amaze okufa kugamba ebintu ebifaanagana bwe bityo ne bafuna obujja okuva mu kantu akatini ne bawalana omwana muto waabwe naye nga tebamanyi nti Katonda yamuteekako ekisa newankubadde nga baali bamuwalana bamukijjanya naye nga Katonda ayina kye yamuteekerateekera ng'era yamuteekako dda ekisa naye kankubula ebintu bya Katonda era nkugambye nti obulamu buno bwewuunyisa osobola okusanga eyali akozesa eyali mukamaawo nga kati ate yanoonya emirimu oyinza okusanga omuntu eyali nanyini kampani ate nga yazze okusaba omulimu ku kizimbe kyo eyali nanyini kampani mwokolera nga azze okusaba omulimu ku kizimbe kyo ky'ozimba kati obulamu buno tolowoozanga nti buggwaayo kubanga olunaku lwakya Yusufu n'abonyaabonyezebwa bwe yali abatwalidde emmere ne bamukwata ne bamusuula mu kinnya ne bamuggyayo ne bamuguza Abayisimayiri abasuubuzi
ne bamukwata Abayisimayiri ne bamutwala e Misiri. Yusufu n'abeera e Misiri, mukyala Potifa n'amwegomba n'agaana okukola ekibi. N'asalawo n'agamba nedda, newankubadde nga mukama wange yaŋŋamba nti nvunaanyizibwa mu nnyumba muno mwonna, naye ate ggwe sikuvunaanyizibwako. Kati mpulidde ripooti nnyingi, naddala abaana abagenda mu nsi z'Ebuwalabu. Mpulidde nnyo ripooti nga bagamba nti ate ya endinzaapu nga afunye olubuto lwa mukama we. Kati ne weebuuza, wagenda kukola oba wagenda kwonoona amaka g'abandi, oba wagenda kusigula musajja w'abandi? Kubanga kankubuli ne bw'aba akugambye nti akwagala tagenda kuwasa. Abo abantu obalaba tebaagala kumikisinga musaayi. Kati ky'oba okola kiri kimukola kyewagenderera okukola. Tolowooza nti oyinabyo, kubanga ajja kuzaalamu omwana ate bakubonyeebonye, ate omwana bamukulekese, kubanga tasobola nakukkiriza mwana we muleeta Uganda, oba tasobola mwana we kukkiriza mwana we kujja naye kugenda naye mu nsi endala yonna. Simanyi abampuliriza, naye kati bano abawulira Oluganda leka bakitegeere nti tokkirizanga Sitaani nga Yusufu bwe yakigaana. Kubanga mukama we yali ayagala kimukozesa, yali ayagala mukozesa nsobi. Kubanga kasita weebaka ne boosi wo eyobeera nsobi nnene. Kati kino kitegeere nti njogera n'abaana abo benjogedde nabo nti abagenda okukuba ekyeyo, naye ate era njogera naawe omwana ow'obulenzi oba ow'obuwala akola oba wonna wookolera, oba oli muno mu Kampala oba wonna wooli, tolowoozanga nti ogenda kwebaka ne boosi wo ofune promotion. Eyo nsobi gy'abeera akozesa, era Sitaani aba amuyingiddemu okukukozesa ensobi, kubanga olwo oba osse omukisa gwo. Era bw'okikola bw'oti Katonda ng'asituka ng'adda wali bbali, ng'osigala otambula mu lugendo lwo, omaliriza okiguddemu, omaliriza oluguddemu. Kakati tolowoozanga nti ojja kufuna promotion kubanga oli mulungi. Nedda, obulungi bwo si bwe bugenda okukufunyisa promotion. Katonda yagaba promotion. Katonda ayogera bw'ati mu Zabbuli ey'ensanvu-mu-etaano, Psalms 75, olunyiriri olw'okutaano olw'omukaaga olw'omusanvu. Yagamba nti promotion teva mu east oba mu west, wabula promotion eva eri Katonda. Kati promotion tolowooza nti ejja kuva mu figayo. Figayo si yagenda okuwa promotion. Katonda yagenda okuwa promotion. Era kyetuvanga tumukoowoola emisana n'ekiro ne tumutegeeza ne tumugamba Mukama promotion. Mukama tuwe promotion. Mukama tuwe salary increment. Mukama tuzimbe. Mukama tusimbe. Mukama tuwe omukisa. Mukama teme kuba atali kubo. Kubanga byonna ebyo byonna Katonda yabisobola. Okitegeera. Kati Yusufu yagaana okwebaka ne mukama we. Okitegeera. Oluvannyuma mukama we n'anyiga nnyo n'ensonyi n'azifuula obusungu. Ensonyi, omanyi abantu bangi ensonyi bazifuula obusungu ne batandika omuntu kyangu nnyo ensonyi, okwambala ensonyi n'azifuula obusungu, kubanga aba alowoozezza nti agenda kukuswaza oba ayina kyagenda okukola ne kitakubaako. Kakati n'atandika ate okwataakinga obwataakinzi, n'atandika okuwalana, n'atandika kukolako ripooti embi, n'agenda mba immediate boss bo n'akuwandikako ripooti embi, n'akulinnyirira nga kyayagala kiri kimu bakugobe. Naye kati abantu abo bwe batyo beewuunyisa, kubanga asobola okukugobesa awo, naye olunaku lumu omuntu oyo yakugobesa awo, Katonda n'akutwala n'akusimba, era n'akuzimba. N'otunula n'olaba nga olunaku lumu ajja ku maviivi ng'ayagala omuwa omulimu, oba nga olunaku lumu ajja afukamidde ku maviivi ng'ayagala omuyambe, ayagala omukwate ku mukono.
ekyo kisobola okubaawo era kisobolekera ddala. Kati eno story gyendaga yeeno gyenkubulira ya Yusufu yeeno gyendaga yateekebwa mu kkomera ne bamusiba emyaka 12 naye nga talina kye yakola. Myaka 12 nga talina kye yakola naye nga bamulanga bwemage bamulanga bwereere naye nga kyaliko kiri kimu amanyi nti Katonda we abeera mulamu era nga yesize Katonda we ng'ali mu kkomera talina yadde looya talina yadde amuwolereza talina yadde ali ku lulwe talina nga bano bonna balaba nti talina naye ng'alina Katonda omulamu nga abamwetoolodde batunuulira ddala nga mugwira mu nsi ey'ewaabwe mu nsi ey'Abamisiri mu nsi ey'Abawalabu mugwira naye ng'alina Katonda. Kati mwana muwala tolowooza nti n'oyo boosi ayagala okukozesa ensobi bwetyo oyo Omuwalabu kati oyinza n'okuba ng'ogamba nti kati bwe naagaana ate bwe naagaana nze siina ate ani anampolereza ani anankola ki kowoola Katonda oyina Katonda asobola okuyamba. Katonda eyayamba Yusufu eyayamba Yusufu era ku nkomerero Katonda yakwata Yusufu n'amujja mu kkomera mu bitiibwa yavira mu bitiibwa mu mbeera yonna ey'obukalu n'okubonaabona gye yali mu kkomera. Katonda yakwata Yusufu n'amujjayo mu bitiibwa n'amutwala mu maaso ga Falaawo nga ne mukama we former boss we era kyekiri kyegambye ono musajja Uhuru Kenyatta yakyogera n'agamba nti ensi yeewuunyisa kubanga former boss wa Yusufu eyateekako ekyeyasayininga nti bamutwale mu kkomera kubanga abadde akwata mukazi we yawaayirizibwa nti abadde akwata mukazi we n'abaga ekiwandiiko n'asayininga kati yasayininga nga tebamanyi Yusufu yali asibiddwa mayisa yali ayinza okuba nga baali bamutaddeyo for life ng'afuna life imprisonment era nga boosi wakimanyi nti bwekito bwe kiri. Naye olunaku lwali lumu kabaka n'aloota ekirooto. Kabaka bwe yalootera ekirooto kabaka yalina abagezigezi yalina bakatikkiro bonna baaliwo abasajja be ab'oku lusegere. Kabaka yalina abalogo be baali bamwetoolodde. Abagezigezi weebali abalogo weebali bakatikkiro abasajja be abali mu position ez'amaanyi weebali nga basobola okumuwa amagezi era nga kye yeetaaga kubanga abantu bwe batyo abakungu abanene babasembereza kubanga bamanyi bawi b'amagezi baabwe. Kati weegendereza nga omuwi w'amagezi wo ekika ky'omuwi w'amagezi oba gw'osheyalinga naye oba gwe weebuuzaako omwegenderezanga kubanga bw'aba nga asula mu malwa oyo tosobola kusuubira nti nno asobola okuwa amagezi. Era y'ensonga lwaki oluusi abantu abamu balemererwa olw'abawi b'amagezi be beesembereza. Kati abawi b'amagezi abamu babeera balowooza mmere balowooza lubuto lwabwe. Kati abeera talowooza nnyo obwongo bwe buba tebulowooza nnyo naddala ku bintu ebya future oba ku bintu ebirimu amagezi. Abeera alowooza ku lubuto abeera alowooza ku mmere era kyovula nti bamaliriza babba bali enguzi bakola biki kubanga alowooza ku lubuto. Okitegeera kaakati olunaku lwakyo ng'abakungu bonna beetoolodde kabaka nga ne former boss wa Yusufu mwali ne baleeta Yusufu kubanga kabaka yali tasobola kuvunula kirooto. Ne baleeta Yusufu avunula ekirooto nga ne eyali boosi wa Yusufu eyakola ekiwandiiko Yusufu agende mu kkomera agende for life imprisonment nga mwali. Kati Uhuru kyayogerako n'agamba nti ensi eno yeewuunyisa ddala yeewuunyisa kubanga Yusufu wamala okuvunula ekirooto kabaka yabuuza nti eriyo omuntu alina omwoyo ow'amagezi
era ng'alimu omwoyo wa Katonda ng'omusajja ono asobola okukola ebintu bino omusajja ono byayogedde, bonna ne basirika nga tebalina nga tewaliwo akisobola. Kabaka n'awunzika kubanga yabawa chance n'abagamba nti eriyo omuntu asobola okukola ebintu bino. Omulenzi ono byayogedde, olwo Yusufu yali awezezza emyaka 30. Jjukira baamutwala ng'alina emyaka 17-18. Kati olwo awezezza emyaka 30 yali ali mu kkomera oba yali ali mu busibe, naye nga Katonda buli lunaku amwongerako amagezi, amwongerako omwoyo w'okumanya, amwongerako omwoyo w'okutegeera, ali mu kumuteekateeka. Kati oyinza okuba nga ebibyo byakala oyina wooli, naye nga Katonda ali mu kuteekateeka, oyina position gy'akwagalamu. Kati gwe ngolooza nedda nze nandigenze wano, nze era nandigenze wano ne mbeera assistant. Katonda takwagala obeere assistant, ayagala obeere boss gwennyini. Katonda alina kiposition gy'akwagaliza, okitegeera? Katonda alina waakwagala. Singa Yusufu yali akkiriza okwebaka ne mukyala wa boss, yandisigaddewo awo nga houseboy, yandisigaddewo nga houseboy, era yandibadde bw'atyo paka lwe yandifudde, kubanga olwo yandibadde amaze okuseeseetuka okuva mu kisa kya Katonda. Kati basibo ne banyabo, twegenderezenga nnyo, tunyweze obwesigwa, tusabe omwoyo wa Mukama tuyambe, tuleme kuseeseetuka. Kibi nnyo okuseeseetuka okuva mu kisa kya Katonda, kubanga okuseeseetuka okukivaamu Sitaani asobola okukozesa ensobi n'oseeseetuka, naye okukiddamu kizibu. Okukiddamu kizibu, kizibu nnyo okudda mu kisa kiri kye wali olimu, kizibu nnyo. Abaweereza twegendereze. Oli oyinza okuba nga oli muweereza, oli ku peegi kuno, weegendereze oleme kuseeseetuka okuva mu kisa kya Katonda. Abatali baweereza naye abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, weegendereze nnyo, kubanga bosi bw'anaamanya nti omuwa omubiri gwo ajja kutegeera nti n'omulala ojja gumuwa, kubanga oyagala position. Tajja kuddamu kubalamu magezi. Twala omubiri gwo guteekemu value, weeteekemu value. Ly'obutula, ly'entula, naye nga otaddemu value omubiri gwo. Tambuza ebigere naye ng'otaddemu value weetaddemu value. Oba okitegeera kye ggamba. Kati nkugambye obudde bwakya ne baleeta Yusufu, mpozi ye twamazeeyo dda, ate kati tusobola obutaddayo. Nkugambye bwakya ne baleeta Yusufu ng'abakungu bonna batudde, abawi b'amagezi ba kabaka bonna batudde, n'abalogo abeefuula nti bulijjo balagula nabo batudde, balagula kabaka bonna batudde. Yusufu n'avunula ekirooto kimu ku kimu, buli omu ne yeewuunya amagezi. Nakugambye nti yali mu kkomera naye nga Katonda ali mu muzimba. Toyinza kumanya bbanga ly'ogenda kuzimbibwa, oba toyinza kumanya bbanga ly'obadde ozimbibwa, naye Katonda akuyina ku mutima gwe, era Katonda oli mu nnyenye ya liiso lye, era Katonda akuyina mu ngalo ze. Ogenda kubumbibwa. Nga Bayibuli bw'egamba nti Katonda yaddira olubiriizi n'aluggya n'aluggya mu Adamu, yaggyamu olubiriizi lumu just n'alubumba. Bwe yamala oddubumba n'alufuula omukyala omulungi. Adamu n'amwegomba, okitegeera? Era bwe yamumuleetera yasanyuka nnyo, naye nga yamubumba bubumbi jasi mu lubiriizi lumu. Kati bw'oba ng'okyali mulamu, oyina wooli sigaanyi, oyina embeera gy'oyitamu sigaanyi, naye osanga oba oli awo
obadde obumbibwa obadde oteekebwa Katonda abadde akuteekateeka oyingire mu bufumbo bwo ng'oteekeddwa Katonda abadde akuteekateeka nabagamba ne mbagamba nti Katonda ayinza okukwata n'akujja Uganda n'akuteekateeka ng'amanyi nti maybe obadde ogenda kutomera omusajja omukyamu n'agamba nedda ono omwana wange agenda kutomera kamujje Uganda mukole ki mutwale bwe nolowooza nti oli ku buddu obonaabona okola otya naye nga Katonda alina ono kyeyabadde akutaasa oba ng'alina omuwala gwe yabadde akutaasa oleme kukola ki oleme kukigwamu kati Katonda olwalyoka akujja eyo mu kitiibwa akusimbe ate akuzimbe kati mu budde obw'okuteekebwa amagumba gayinza okubanga makalu naye gumiikiriza Katonda agenda gazzaako ennyama eggulo nabagambye naye kati mbagamba nti amagumba agataalabika mu kiwonvu omwo tegazzibwako nnyama amagumba agataalabika mu kiwonvu tegazzibwako nnyama kubanga ekiwonvu sooka olabe amagumba agaali gaziikibwa edda ago tegaazuukira kubanga gaali gaziikibwa dda naye gano agaali mu kiwonvu nga musana bwe gwaka gugwokya enkuba bw'etonnya egakuba empewo ekunta mu kiwonvu n'egayitamu ago gegazibwako ennyama naye gali agaali mu ntaana bagaziise bagatadde bulungi nnyo ne mu kofini bagitaddeko obuki bataddeyo obumulimuli bakoze batya bafuna ne bano basimanya ba funeral service ne bakola batya ago bwe gatyo ago bwe gatyo tegazuukira era Ezekieri teyagalabako wabulagana agaali mu kiwonvu wano nkugambye ng'enkuba egakuba omusana ne gwaka nnyo empewo n'egakwata ensi zeeyo obunnyogovu buba bungi ayisa agagwako ago bwe gati agaali mu mbeera bwetyo ago gegazzibwako ennyama era ne gatambula ne gafuuka abantu ne lifuuka ejjeddene tuddayo mu sitole ya Yusufu Katonda n'amuteekako ekisa agenda okuva mu kkomera bamujja mu kkomera nga tebawandiiseeko kiwandiiko nti no Yusufu afulume ekkomera wabula baamuleeta nga bamuyonjezza ne bamugamba ayimirire mu maaso ga kabaka atandike okuvunula ekirooto n'avunula bulungi nnyo ekirooto bwe yamala okuvunula ekirooto Yusufu n'afunirawo omulimu n'afuna position gye baali tebasuubira kubanga ne kabaka yennyini tebwakya ku makya ng'alowoozeza nti oba Yusufu agenda afuna omulimu ogwo tewaliwo bwakya ku makya ne balowooza nti Yusufu agenda afuna omulimu guno kati ennaku zonna tezenkanankana si nsonga omaze ebbanga ki mu busibe omaze ebbanga ki ng'oli magumba makalu omaze ebbanga ki nga toyina kapito nga tokola omaze ebbanga ki si nsonga yakuba nti omaze ebbanga ki ekituufu kiri nti olunaku lwo bwe lutuuka bwe luti olunaku lw'ekigambo kyo bwe lutuuka luyinza okuba nga lwe lwaleero nga olunaku lwaleero lwogenda okuzibwako ennyama ng'olunaku lwaleero lwogenda okufuna omulimu ng'olunaku lwaleero Katonda lwagenda okutemera ekkubo si nsonga lekerawo okutunuulira ennaku z'oyiseemu tunuulira olunaku Katonda lwagenda lindirira olunaku Katonda lwagenda okujja mu nnaku eyo kubanga olunaku lwa Mukama bwe luba lutuuka tewali aluziyiza olunaku lwa promotion bwe luba lugenda kutuuka tewali agenda duziyiza olaba abalogo beewaana nnyo era beewaana nnyo okuloga naye olunaku lwa Mukama bwe lubanga lutuuse omulogo ne bw'aba akunamya atya tasobola kulemesa Katonda kuzimbira ne bwaloga omusingi ne bwagukwekweyamu ne bwagukolamu pupu omusingi ogwo gufuukira ddala ennyumba olw'ekisa kya Katonda nkugambye Yusufu yafuna omulimu nga tewali alowooza nako tewali yakirowooza nako nti Yusufu asobola okufuna omulimu era tewali yakirowooza nako nti Yusufu olunaku olwo lwafulumye ekkomera lwe olusembi
Bayibuli egamba nti Katonda manya Falaawo n'abuuza nti waliwo asobola okukola omulimu guno. Bonna ne bagamba ngaazi ne batunula ngaazi nga tewali asobola kikola. Falaawo n'agamba Yusufu nti omulimu gukole. Yabuuza nti waliwo alimu omwoyo wa Katonda. Kakati kyekiri kyegambidde nti nyweza nnyo enkolaganayo ne Katonda oleme kuseeseetuka. Kubanga Yusufu omwoyo wa Mukama yamuyamba. Omwoyo omutukuvu yatuula mu ye, muyitenga omwoyo wa Mukama akuyambe atuulenga mu ggwe akuluŋŋamye. Akuluŋŋamye. Yusufu teyavunula kirooto ku buubwe ku magezi ge. Yusufu yavunula ekirooto olw'ekisa kya Katonda, olw'omwoyo wa Mukama atuula munda mu ye. Kyovula Bayibuli egamba nti ali munda mu ffe w'amaanyi okusinga bano abali mu nsi. Bano abali mu nsi bamanyi okuwaayiriza. Bano abali mu nsi bamanyi okujerega. Bano abali mu nsi Sitaani akozesa abatuliraanye n'asobola okuba nti batu undermininga, batuzza emabega, omuntu akusufulanga kasasiro ng'alaba togasa, naye nga Katonda akuyinako ensonga. Nga Katonda akuyinako ensonga. Olunaku gambye lwakya Yusufu teyadda mu kkomera wabula yafuna office. Bamuterawo office eyali tekoze eki? Eyali terowoozeddwako na kulowoozebwako. Teyaddayo mu kkomera. Katonda bw'atyo n'azimba Yusufu eyali akaze mu kkomera n'amuteekako ennyama. Kakati nkikugira baganda be bano abamutunda abamuteekayo eri abamulyamu sente abamutunda ne bamulyamu ne sente ne balowooza kati kiwedde. Olunaku lumu ne bakola ki? Enjala negwa mu bo. Enjala ne basooka ne bagumira enjala bagenda okulaba nga bafa. Taata waabwe n'abagamba nti bannange bwe mugenda tuwulireyo Misiri waliyo emmere, waliyo Katikkiro omujja, naye enjala tebalina njala, bwaki temugenda ne mufuna ku mmere eyo? Ne basituka ne bagenda okutuuka nga ye muganda waabwe gwe baatunda. Bamutunda agenda akola obuddu, bamusanga Katikkiro. Kati abantu we bakumanyidde olunaku lugenda kutuuka nga sikyali wali we bakumanyidde. Bw'onesiba ku Katonda n'otambulira mu Katonda n'okola nga Katonda bw'ayagala, amagumba agaakala gagenda kuddako ennyama. Ngambira neiba nti amiina. Bw'onesiba mu Katonda nkugambye njiddamu, ne weesiba mu Katonda n'olemera mu Katonda n'okoowola Katonda n'okola obutuukirivu, amagumba agaakala gagenda kuddako ennyama. Nkugambye bajja munnange bakukuta bagamba baagala mmere. Ogenda okukakana basanga Katikkiro, basanga Yusufu gwe baali baatunda nga ye Katikkiro nga yakola order, kubanga kabaka yamugamba n'amugamba nti position zonna kati gwe namba 2. Era Yusufu yali akola statement n'agamba baganda be nti temufaayo kubanga Katonda yakimanya era Katonda ye yansindika wano. Nga ayagala kutaasa nsi y'enjala, naye nammwe nga ayagala kubataasa njala. N'abagamba mmwe temufaayo, n'abagamba nti nze Katonda yannyamba era n'ansimba, kati nafuuka taata wa Falaawo. Ekiseera kyatuuka newankubadde nga Misiri yayina Falaawo, yayina kabaka, naye nga kabaka takyakola makulu, nga Yusufu Katikkiro Yusufu yakola amakulu. Kati lekerawo okweraliikirira n'okulowooza nti omaliddwawo, tonnaba kumalibwawo. Leka tuwunzike ne zire ennyiriri. Nkati wano wulira bw'agamba mu ssuula ey'okumeka? Mu ssuula eya 37 olunyiriri olw'12 tugenda koma ku 15 kubanga tubadde tukomye ku lw'11.
kati tugenda koma otandikira ku 12 n'agamba nti kale ragula olw'okumi n'olumu n'agamba nti awo n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu amagumba gano ye nnyumba yonna eya Isirayiri. N'agamba nti laba boogera nti amagumba gaffe gakaze, boogera nti amagumba gaffe gakaze. Era ne baddamu ne boogera nti essuubi lyaffe libuze, ne baddamu ne boogera nti tumaliddwawo ddala. Kati olw'okumi lugamba nti kale ragula obagambe nti kati nange mbagamba. Yamugamba nti kale ragula obagambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama nti laba ndyasamya amalaalo gammwe ne mbalinnyisa okuva mu malaalo gammwe, ayi abantu bange, era ndibayingiza mu nsi ya Isirayiri. Kale mulimanya nga nze Mukama bwe ndiba nga njasamiza amalaalo gammwe ne mbalinnyisa okuva mu malaalo gammwe, ayi abantu bange, era nditeeka omwoyo gwange ku mmwe, era nditeeka omwoyo gwange mu mmwe, era muliba balamu, era ndibateeka mu nsi yammwe mmwe. Kale mulimanya nga nze Mukama nkyogedde era nkituukiriza, era n'okukituukiriza ne nkituukiriza, bw'ayogera Mukama. Teeka emikono gyo mu bbanga. Tugenda kulagula ku magumba amakalu gasobole okuddako ennyama. Tugenda kulagula ku mikisa gyaffe giddeko ennyama. Tugenda kulagula ku makubo gaffe gaddemu ennyama, gaddemu obujulizi. Tugenda kulagula ku mayumba gaffe gaddemu obujulizi. Simanyi wa obadde oyagala obujulizi budde, naye tugenda kulagula. Teeka emikono gyo mu bbanga. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata nkwebaza olw'ekigambo ky'olwaleero Mukama. Nkwebaza Katonda waffe Mukama kitange Taata olw'ekigambo kino kye wayisa mu Ezekieri Mukama, ng'ogamba nti amagumba amakalu gasobola okuddako ennyama. Ezekieri n'agamba simanyi, naye n'olaga ekisa Mukama kitange, n'omulaga nti amagumba amakalu gasobola okuddako ennyama. Era n'ogamba nti amagumba amakalu yeggwanga lyonna erya Isirayiri nga lyogera nti tumaliddwawo, essuubi limaliddwawo, amagumba gaffe gakaze, embeera yaffe ekaze. Naye n'oyogera nti tebinnabakala. Katonda waffe Mukama, waliyo omukazi abadde ayogera nti ebibye byaggwa, bibye byakoma. Waliwo omusajja abadde ayogera nti ebibye byaggwa byakoma. Katonda waffe tusaba ogolola omukono gw'Omukama kitange, otaase abaana bo Mukama kitange Taata abali mu bukalu, abali mu kiwonvu eky'obukalu, abali mu kiwonvu eky'amabanja, abali mu kiwonvu eky'ebbula, abali mu kiwonvu eky'obutakola, abali mu kiwonvu eky'okusiraana, abali mu kiwonvu eky'obutakulakulana, abali mu kiwonvu ky'obupangisa, abali mu kiwonvu ky'amabanja. Katonda waffe Mukama, abali mu kiwonvu nga baagala kapito, Katonda waffe tulagula mu omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusaba otaasa abaana bo Mukama kitange, tusaba oteeka ennyama, tusaba oteeka omukisa mu byonna bye bakola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amaduuka gasseeko omukisa Mukama, offices ziteekemu omukisa, emirimu gyabwe Mukama, projekiti zaabwe Katonda waffe ziteekemu omukisa, embaga zaabwe Mukama teekamu omukisa, okwanjula kwabwe Mukama kitange Taata kuteekemu omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tulagula Mukama kitange Taata, tulagula okulaba obulungi bwo Mukama, tulagula omukisa, tulagula amagumba gaddeko ennyama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tulagula omusaayi ogwo ogwali gwafa, leka guddemu obujulizi, leka guveemu akawuka ka siriimu Mukama. Tulagula Katonda waffe ekibumba ekyali kyayonooneka, leka kiddemu obulamu. Tulagula Mukama kitange Taata ensigo kidneys ezaali zayonooneka, leka ziddemu obulamu, ziddemu zifunctioninge. Tulagula Katonda waffe ebituli ebibadde ku mitima, tulagula ebituli ebyokuziba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu.
omutima guddemu gutambuza omusaayi bulungi. Tulagula mukama omukazi oyo abadde azimba emisuwa, omusajja oyo abadde azimba emisuwa, omusajja oyo abadde ableedinga, tumulagulako obulamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulagula omukisa mirimu gyaffe, tulagula omukisa mu magenda gaffe, tulagula omukisa mu baana baffe, tulagula amagezi mu linnya lya Yesu. Tulangirira ekisa kyo Katonda waffe, amakuba amaggule kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tukowoola omukono gw'Omukama guzeeko ennyama eri ababadde bagwebwako ennyama, guzeeko ennyama eri amagumba amakalu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda ffe tteme kuba atali kubo Mukama. Tulangirira obukuumi, tulangirira obugabirizi Mukama. Akawunti tuziragulako ssente, akawunti zaffe ezaali zaakala tuziragulako ssente. Tulangirira financial breakthrough, tulangirira financial stability, tulangirira omukisa ogutalina buyinike. Tulangirira Mukama kitange enzigi enzigule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Omuwala oyo mutemere kuba atali kubo, omusajja omutemere kuba atali kubo. Akulindiridde mukole Mukama kitange mukolere ebyekisa, muviireyo kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda affe mutemere kubo Katonda affe Mukama oyo gwe baali bagoba ku mulimu. Katonda affe mutemere kubo ssebo, muwe omulimu omupya Mukama, mukulaakulanye Katonda waffe, muwe kapita ddemu akole mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Oyo abadde alowooza okuggalawo edduuka ng'agamba edduuka sikyalina kapito Mukama, amagumba amasa gakaze. Katonda ffe teekamu kapito, teekamu emaali kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama kitange taata teme kuba atali kubo. Katonda affe Mukama kitange taata gabirira building materials Mukama mu linnya lya Yesu Kristo. Omukazi oyo ennyumba yeggwe mu linnya lya Yesu. Omusajja ennyumba yeggwe Mukama, abadde alindirira amabaati, abadde alindirira amategula, mugabirira sereke ennyumba ye mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama yingira mu bya project eyo Katonda affe Mukama oleeta omukisa, sumulula omukisa ogutalina buyinike, sumulula omukisa Mukama kitange taata ogutalina buyinike kabaka w'abakabaka. Leeta Mukama kitange omukisa, leeta omukisa Mukama, leeta ba client Mukama oyo abadde alina emaali atudde nayo talaba bakasitoma Mukama, muwe bakasitoma taata, muwe bakasitoma bagule Mukama, ebintu bye babigule mu bbeeyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ebintu ebibadde byaddiba nga byaddibira mu maduuka byagala naku expiringa Mukama, leeta abaguzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda afe abadde omukazi oyo omusajja oyo abadde alina ettaka lyalitunda naye nga abaguzi baabula. Katonda afe muleetera abaguzi ettaka lye baligule ate baligule ebbeeyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Omukazi oyo omusajja abadde ayagala ettaka nga ayagala kola project naye nga talina ssente Mukama, mutemere kuba atali kubo, muwe ssente Mukama, mutemere kubo Mukama, muwe ssente Katonda affe mugulire ettaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda affe kola ebyekisa, teme kuba atali kubo Mukama. Omukazi oyo emikono gyakala, omusajja emikono gyakala, temukyalimu yadde ensimbi. Katonda affe alina amabanja mangi, musasulira amabanja taata, sasula amabanja kabaka w'abakabaka, sasula amabanja Mukama sebo, teme kuba atali kubo Mukama, osasula amabanja osasula amabanja Mukama, otaase emmotoka y'omukazi oyo, otaase ennyumba y'omukazi oyo, otaase emmotoka y'omusajja oyo, otaase ennyumba y'omusajja oyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taasa omulimu gw'omukazi oyo, taasa omulimu gw'omusajja oyo, mugulirewo enzigi, muwe omukisa Katonda affe Mukama kitange mugabirire. Nyweza omuwala oyo Mukama abadde atulugunyizibwa babbosi be nga bamutiisatiisa, bbosi w'omusajja amutiisatiisa ti bw'ateebaka naye bagenda mugoba ku mulimu. Katonda affe omuwala oyo Mukama muwe obuvumu ate muteekeko ekisa, ate omulwanirire kabaka w'abakabaka. Omulenzi oyo Mukama mulwanirire kabaka w'abakabaka aleme kugwa mu nsobi nga Yusufu bwe wamulwanirira n'onyweza omutima gwe n'atagwa mu nsobi. N'omuwala oyo nyweza omutima gwe, n'omulenzi oyo nyweza omutima gwe, mutaasa aleme kugwa mu nsobi, munyweze mu kisa kyo Mukama, mutemere kuba atali kubo, mulage obulungi bwo kabaka w'abakabaka.
beera Mukama kitange taata naye weegulumize Katonda affe Mukama weegulumize kabaka w'abakabaka taata tusaba ogolola omukono gwo olwane n'abo abalwana naffe olwane n'abo abalwana n'abaana bo olwane n'abo abakola ku baana bo ripooti embi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu lwana nabo kabaka w'abakabaka lwana n'abalogo Katonda affe taata lwana n'abo abasiraanya lwana n'abo Mukama kitange taata abagala okuba abaana b'ekigwo lwana nabo Mukama kitange taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kwata engabo n'akagabo olwane kabaka w'abakabaka olwanire omuwala oyo Mukama olwanire omulenzi oyo Katonda affe okutule ebisiba okutule emyoyo gyonna emibi ogikutuleko ensingo okutule enjegere zonna ezibadde zisiba omulenzi oyo ezibadde zisiba omuwala oyo ezibadde zisiba omukyalo oyo ezibadde zisiba omwami oyo ezibadde zisiba amakubo ge ezibadde zisiba emikisa gwe zonna zikutuke mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kama oyongere okweraga oyongere okulaga ekisa kyo omukono gw'okutempa wadde gwongere okulembera guzeeko ennyama mu byonna ebyakala guzeeko ennyama mu byonna ebibadde byakala guleete obujulizi guleete obulamu weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko gubike ku famirizi zaffe gubike mu magenda gaffe gubike mirimu gyaffe gubike mu byonna bye tukola omusaayi gwa Yesu gwegulumize era gwerage weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina kale mbadde nsaba omuntu agamba nti nze njagala kulokoka oteeka omukono gwo mu kifuba omulala gudde waggulu oyatula ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza olw'olunaku lwaleero nkwebazizza olw'ekigambo kye mpulidde era nga siwaliriziddwa era nga sikakiddwa njatula nkuwa omutima gwange era njatula nti ndokose amannya gange gasiimuule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena ogawandiike mu kitabo ky'obulamu era olunaku luli ng'osoma abagenda mu ggulu nga n'agange mwegali weebale Mukama weebale Yesu amen kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo teeka emikono gy'onkusabire emikono gy'omu bbanga Katonda omulamu taata omwesigwa nkwebaza olw'abaana bo abalokose mbateeka mikono gyo kusaba obanyweze mu kisa kyo nyweza ebigere byabwe baleme kuseerera nyweza amagenda gaabwe baleme kugwa banywereze ddala mu bulokozi buno baleme kuseerera obateekeko ekisa era n'Omwoyo Omutukuvu abaluŋŋamye weebale Mukama weebale taata mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina Mukama mulungi Mukama mwesigwa nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga tuviira mu Word of Salvation Ministries tusangibwa ku Bati Valley we tusangibwa waliwo bannaffe abapya oluusi ababeera bakatwegattako tusangibwa ku Bati Valley lwakuba nti no tukyali mu lockdown tetunaba kugulawo naye bwe tunaba tuguddewo tusangibwa ku Bati Valley we tukuŋŋaanira tubeera ne lunch hours Monday to Friday okuva ku ssaawa lunch hours zitandika ssaawa 6 paka ssaawa 8 ssaawa 6 paka 8 ze zibeera lunch hours zaffe then tubeera ne Sunday service ebeerayo Sunday service ebeerayo okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 7 kitundu tuba tumaliriza then tubeera ne night prayer yaffe ebeeremu mu mwezi ebeeremu bweti mu mwezi ebeera Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer yaffe Mukama abampeera omukisa era abanjagalire amannya nkugambye geego nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nvaira mu Word of Salvation Ministries mbaagala nnyo bye